discuss. Buganda ne Busoga balinga bakulu abugeye mazima era omuto wange agamba nti obuganda busoga obunenefu ndoza tekoma abiri mu Uganda mposi abatoro n'abanyoronabo naye abaganda n'abasoga kumpi buli kintu kyetukola kifaanana
tusaana tukolagane kubanga tetukoma okukolera awamu ku nsonga z'obuwangwa tetuwumire okuba ab'amaanyi okulakulana minisita ono atwala ebyemizannyo era yatwala n'abavubuka nga tuli tusemberedde okumaliriza empaka ez'amasaza mu mwezi ogwa novemba amalirizo naye bino mupiira gisanguka egy'amasaza tujja kusanyuka nnyo nga essaza erina wange ebusoga bize okukwata n'essaza Israel Kazibwe Kitooke, minisita w'amawulire okukunga abantu ate era omwogezi w'Obwakabaka wa Buganda. Olunaku olwaleero tutandise olugendo lwaffe olw'okukyala mu bwa Kyabazinga bwa Busoga, olugendo okumala ennaku essatu. Kamalabyonna olunaku olusooka lubadde lwa kusisinkana ne Kyabazinga n'okubaako bye boogera okulaba nti twongera enkolagana wakati w'Obwakabaka n'obwa Kyabazinga. Era mulaba enkolagana eno ezze ebeerawo ebbanga ddene nnyo. Olunaku olunaddako olw'okubiri lwa kusisinkana abavubuka baffe abankobazambogo abawangalira mu bitundu bino nga Jinja Nursing Schools n'amasomero amalala ga ssettendekero abayizi abo bonna bonna okubaako bye boogera ne Katimala byonna. Azze abasisinkana twalabako abaali eggulu e Kabale kati ku luno bali Busoga. Ate olunaku olwokusatu lwa kulambula bifo bya nkizo bwe tumala obbirambula n'okwewummuzaamu ate olwo twolekere ewaboobwe okulaba nga emirimu gya beene gigenda maaso. Kagana wakati wa Busoga ne Buganda ezze ebeerawo nga nnungi ddala. Tuzze tukwatagana mu bintu bingi nnyo n'emikolo. Mujuzi mwalaba embaga ya Kyabazinga, Obuganda bwaviirayo ddala kumpi n'obukadde obusukka mu 10 okulaba nti embaga egenda maaso. Ate tekikomye ku ekyo kyokka, tulina bingi nnyo ebikwatagana, ettaka lyaffe kumpi lifaanagana.
ebyokulima, emmwanyi, ebintu ebinaakulaakulanya obwa Kyabazinga n'Obuganda byonna byebimu. Ate Busoga bangi abawangalira mu Buganda era boogera Oluganda ddala. Naffe twagala tuyige Busoga n'okwongera okumanya biki bye tusobola okukolagana n'Obusoga okulaba nga tugenda mu maaso. Nze Isabiri David Aga, MP wa kitundu kino ate era amyuka omwogezi. Era ano okukyala kwa Kamalabyonna wa Buganda obwekitibwa Katikkiro, kabonero akalaga obwasi Luganda kuvaira nti Abaganda n'Abasoga kyamazima wazira ndabulo. Endabulo eyandibaireyo yandibaire ya Mwiga, aye okuva ebaatawo olutindo osalawo ajja kuliwaira muno w'oba oyendeire. Kale okukyala kwe kabonero akalaga obwasi Luganda, enkolagana bumu n'obuntu bulamu nti we are the same. So n'okindi okumukomperaku nairala byebaligezaaku okuba nga atumbule Buganda okulima emwani. Ffe Busoga tulima bikaddo, aye tusobole omwegeraku nti ye ekyemwani akikoze atya okuba nga abantu buti bafune mu mwani, akikoze atya abantu okuba nga bafuna mukooko kuba butimpera mutwe na tusobole okutandika twaka nti oke baleka tubalekera emwani ife katwire ku kooko tulime ebikaddo bwe tulima kooko. Atasobola alima mwani alime kooko oba alime ebigogo. So ago n'agamu ku magezi ge tumufuna mu nairala nga aidye otukyalirako. Erinnya nze Adoni Abraham Biyayi, ssentebe wa Nkobaza Mbogo mu ggwanga. Tuli basanyufu nnyo nnyini era tuli basiimu olw'okwanirizibwa mu kitiibwa wa Kyabazinga wa Busoga. Ffe nga Buganda, ffe nga Bannankobaza Mbogo, ffe nga abavubuka tulayira era tusuubiza okutambulira wamu n'obwa Kyabazinga bwa Busoga. Tukwebaza olw'okuwa ekitiibwa Obwakabaka bwaffe era naffe tuwa ekitiibwa wa Kyabazinga bwa Busoga. Twebaza enkwata gye bakuttemu Bannankobaza Mbogo abawangaalira mu Busoga era nabo tubeebaza okubeera ab'empisa. Mwebale butaswaza, mwebale kuwangaalira kuno ate ne mukolako emikwano ne mbeera bantu ba kitiibwa. Twebaza nnyo Kyabazinga wa Busoga olw'okutwagala ng'abavubuka Ssaabasajja Kabaka nga tuzze mu Busoga. Mwebale nnyo okutwaniriza, mwebale okutulaga omukwano n'okutwagala era tusuubiza enkolagana ennungi n'okutambulira wamu ne bannaffe bonna ba Busoga nseete kubanga ffe tuli Bannankobaza Mbogo. Obumu bwaffe ge maanyi gaffe.